Okay, buli muja sizdo kubera ngate atwegattako Fahd Pro UG nyongero kubera ngate mbabuuzako kansubire buli kimu kitambula bulungi nnyo my dad sana na kulwalero na kulwa Friday eranga abasiraamu kansubire nti mwamaze kubera ngate muyimirizawo eswala ey'olwokutaano eranga kansubire buli kimu kitambula bulungi nnyo side ezo abatali bayisiraamu of course namwe nyongero kubera ngate mbabuuzako nti mukama waffe oba Yesu yeebazibwe ensonga zetuuse nazo ensonga za Honorable Segirinya eranga bwe nabadde mbasuubiza tijja kubera ngate batuusako byonna nga binatambula mukadde kano Honorable Segirinya mpaka nga tuso kubera ngate azikipo na kulugenda kubera lwa Sunday era nga lunaku olwaleero asobola okubeera ngate atwalibwa wali ku Parliament eggwanga Uganda era nga abakaba wanze omuliro abamu ku bo nina video zaabwe ngenda kubeera ngate zibaterawo awo wajiddwayo atwaliddwa ku muzikiti wali Ekawempe Mbogo waggulu awo nno kikalo kange weesebuka side awo Ekawempe Mbogo so wajiddwawo atwaliddwa mu makage Ekasangati nanga lunaku olw'enkya lunaku olw'omukaaga ajja kubeera ngate atwalibwa ajagenda okubeera ngate aziikibwa side eri Masaka era nga ajja kubeera ngate amalayo lunaku lumu then enkeera Sunday ajja kubeera ngate of course aziikibwa era nga ajja kubeera ngate batuusako byonna nga bina bitambudde kakati twabadde tukyali awo waliwo video eri mu kubeera ngate etambula bannange si buli omu nti omuntu waba avudde mu bulamu bw'ensi eno abeera munakuwavu munaye abamu abalabika babeera basanyufu era nga awala olugero olugamba nti essanyu ly'amalembo ge maziga g'ente munaye Honorable Segirinya yavudde mu bulamu bw'ensi naye waliwo akatambi k'endabi aka Pastor Aloysius Buginge ekyamazima nkalabye kankwasiza ennaku kankwasiza entiisa era nga ntidde nnyo wenkawuliriza kwegamba akanzizaayo eri mwezi gw'11 Pastor Aloysius Buginge ku ssaala eri gye yaweereza enkambwe era nga yavayo nabeera nga ate agamba nti mukama aveeyo atugumbule bonna abavangayo kubeera nga ate bamulumbagana munaye abamu ku abo abamubeererangamu oba abamulumbagananga oba bamwogeranko Mr Update ebiseera nga tanaba kubeera nga ate alwala actually nga tanaba kubeera nga ate ayingira ne Parliament baali kabanango n'omukulu Pastor Aloysius Bugingo era nga mbu yagenda nga side wali ku Canaan Land nabeera nga ate akwata video ez'enjawulo bwakwata live kakati mbu obutebe bwaweddemu abantu mukakateri kiriyo kakati abantu baweddewo Kanani so bino byonna omusumba Aloysius Bugingo ekyamazima alabika yali yabitereka ku mutima era nga avuddeyo nabeera nga ate avaamu omwasi video njina ngenda kubeera nga tenji kuterawo awo sobola okubeera nga ate owulira omusumba Pastor Aloysius Bugingo biki byasobola okubeera nga ate ayogera ku mukulu Honorable Segirinya saako n'obutambi obulala bungi nnyo of course ku nsonga zezimu eza Honorable Segirinya video ojja kubeera nga ate oginterako ekigawo like nga sharingirako abalala awo wansi mu comment section ebeera nga ate osulawo endowooza gulowooza ki ku bino byogenda okubeera nga ate owulira ebyavudde mu musumba yennyini Pastor Aloysius Bugingo then oluvannyuma tubeere nga tetutambulira mu ffenna tugatteko mu butongole just in case bw'obanga obadde tuna kubeera nga ate subscribinga ka notification bell kakoneko kajja kubeera nga tekaku alatinga awo wenyini ule nabadde sa video ka notification bell kajja kubeera nga tekajja waggulu awo oba ka notification kajja kubeera nga tekajja waggulu awo nti kakati gano ngegudde side ezo nokomawo sako n'amawulire amalala mangi nnyo temubaawo update akyabateerayo okumanya nti Kanani teriiyo Mungu amusasire Dinya simanyi gwe yatumanga Facebook ye nebeera wammanga wali twanoonya weeri watubula buli kaseera ng'ateekayo obutebe bukalu tewakyaliyo bantu eri abantu baggwayo dda oba Muhammad Segirinya akyalipootinga update akyabateerayo okumanya nti Kanani teriiyo Mungu amusasire mu bintu bingi mubuuza ndi kakati onaafa kinze nga siripotinga bya muzikiti gwe Muhammad Segirinya Kanani bwe gwamu abantu ofiirwa ki oba ofunira wa why do you report such a thing do you know that you are fighting the hand of God abakuŋŋaana wano singa basigala ne bakuba obwamalaaya ne babba ne bakola biki na biki ofunira muwa eri abantu baggwayo dda and tuno ku update baggwayo dda give more updates even today come let us celebrate on 3rd November 10 years of God's power of hard time and the testimonies asimwe ruhanga tuyise mu bintu bingi
mubuuza ndi kakati ono afa ki nze nga siripotinga bya muzikiti gwe Muhammad Segirinya kana ni bwe gwamu abantu ofiirwa ki oba ofunira wa? Why do you report such a thing? Do you know that you are fighting the hand of God? Abakuŋŋaana wano singa basigala ne bakuba obwamalaaya ne babba ne bakola biki na biki ofunira muwa? Eri abantu bagwayo dda era tulina ku update bagwayo dda. Give more updates even today. Come let us celebrate on 3rd November 10 years of God's power. Of hard time and the testimonies. Honorable Segirinya ono abadde kinaliise practical MD nga ye kyobaka akitegeera nti si just kufuwa luzungu lulungi kwambala masuuti ye muntu agenda mu bantu beeyo musange eyo muzigeto kweganga connecting nnyo n'abantu kyannako twala omukisa guno okusaasira abantu ba Kawempe North babadde akiikirira abawagizi ba National Unity Platform mu ggwanga lyonna kubanga abadde memba waffe n'eggwanga lyonna okutwaliza mu kitalo nnyo kitalo ddala ina lilahi wa ina lilahi raji. Segirinya ng'omubaka kyesinga okubanga tugenda mufiira kubanga omuntu yenna bw'ayita mu process n'obaako mu local government n'ojja eno ku level eno gye tuliko endala oba resourceful. Ekyokubiri, Segirinya yalema okubeera ow'ekitiibwa n'abeera Segirinya omuntu wa bulijjo. Kyempulira nze ng'omuntu ndowooza kyekisumuluzo okubeera nga si wakwegumiriza mubire wabula okubeera omuntu wa bulijjo. Segirinya mupi kansala ekyo kitutawaanya nnyo naye ate ndaba nga kikulu. Kyenjinza okumusuba nti bwe tujja wano nga tumaze okulayira tulina bye twayogeranga naye nga nti naye nze Kampala nja kugikwata ngikwate mu ngeri enjawulo tulekewo poliisi empya ez'abakulembeze abaliwo era olaba sipiidi bwe yatambuliranga nga yanjawulo okusinziira ku bye tulina olw'okuba n'emikwano n'okuba nga yali mugazi nga Segirinya mumulaba ng'omuntu ate mu kifaananyi ky'obukulembeze si yoyo. Ekyo kye tusinga nze ng'omuntu okumusaalirwa nti ebbanga lyonna lyabadde mu Parliament talinyumiddwa era n'obulungi bwe n'obuweereza bwe tetubufiirinze olw'okuba ayise mu bintu bingi ebiri awo n'ekitumuluzo ekitugumya era kye tulina okwetegekera nti mwami Honorable Segirinya nga afiiridde mu docket ya NUP. Bw'afiira mu docket ya NUP tulina ekyo okukinyweza. Tulina okulowooza ku Segirinya ng'omuntu ne NUP. Ye MP wa NUP asoose okutuva ku maaso, ye MP wa kisanja kino mu Central asoose otuvaako. So tulina ebyokwefumitiriza bingi ebyo byonna bitegeeza kulengerera wala kulowooleza wala okufa kwe kuleme twawula bwawuzi wabula kutugatte ate okunoonya ebisinga ku ebyo bye tulabako ne bye tulinawo. Segirinya afudde naye Segirinya abadde alina obumalirivu mu kintu nga bw'asalawo okukola ekintu akikola. Nzijukira Segirinya eyatandikanga mukulembeze ku bifo ebya wansi naye ng'aluubirira okubeera omubaka wa Parliament. Yakirwanirira era akituukiriza. Twalaba byonna ebyakolebwa n'enneeyisa ye yonna era tumufudde ekyokulabirako wano mu Parliament nti abadde mwesimbu nnyo mu buweereza bwe eri abantu be aba Kawempe North n'eggwanga okutwaliza awamu. Embeera y'okusoomooza yajja ey'obulwadde naye tulina okwebuuza nti Segirinya olaba ye embeera ey'okujjanjabwa emuyisizza bwetu kati ate omuntu omulala owa bulijjo asobodde okulwanirira obulamu bwe okuviira ddala lwe yava mu kkomera ne we yali mu kkomera ng'era tulwana asobola okugenda mu ddwaliro naye kati omuntu omulala owa bulijjo asobola ate okulwanyisa obulamu bwe okubeera ng'afuna obujjanjabi kubanga abadde ku bujjanjabi bwa ssente nnyingi. Parliament emuyambyeko n'ebitongole ebirala n'abantu abalala naye omuntu wa bulijjo ayambiddwa atya era kino kibeere kyakuyiga erifa abakulembeze nti osobola okulwala n'otuuka nga tokyategeera naye oteekeddwa okufuna obujjanjabi oba oli mubaka wa Parliament oba toli
naye nga Segirinya abadde n'obumalirivu obw'okwenyumiririza mu ekyo kyayagala era ddala kituufu ekiruubirirwa kye yali yakituukiriza. Ti olwaleero tugenda kuziika omukulembeze gwe twandibadde tukyenyumirizaamu. Segirinya abadde mukulembeze ow'abantu bonna. Sirabangayo mubaka wa paalamenti mu mwezi gumu ebiri n'azimbira abantu eddwaliro n'abagulira ambulensi, olaba atuukanga ku seeri okugenda mu bakyala n'abagabula amanda basobole okuyimirizaawo bu bizinesi bwabwe obutono n'amaka gaabwe. Omukulembeze bw'ati tubadde tukyamwetaaga, naye ekyewunyisa ku kufa kwa Segirinya tekyanditwewunyisiza nnyo, kubanga bwe tubeera mu gavumenti nga tessa kitiibwa mu bukulembeze obw'amateeka mu ddembe ly'Abannayuganda, gavumenti nga terina rule of law, ng'ekulemberwa ebiragiro okusinga ennono z'amateeka, nze ndaba nga kyekiviiriddeko Segirinya okufa. Era njagala okwebuuza lwaki kooti teyasobola kuwa Segirinya beyiro mu budde obwo ng'akyavunaanwa. Senga Segirinya yali aweerebbwa beyiro, teyalituuse kulwala kussa bwe lityo beyond repair, yandibadde asobola okufuna obujjanjabi mu basawo be oba ne mu ngeri yonna endala gyajjanjabwamu. So okumma okugaanibwa beyiro okuweebwa Segirinya kyekirwadde ekimuse, naye ng'ekyo kyonna kijjawo olw'obukulembeze system etalina kussa kitiibwa mu bukulembeze bw'amateeka n'eddembe ly'Abannayuganda. Enkola bweti bw'ebanga ekyagenda mu maaso, nsubira bangi Bannayuganda bajja kufa bwemage, naye nga tusigala tutunula butunuzi ku mbeera bweti. Obadde mukulembeze ow'abantu, obadde oyagala abantu babekawempe. Nkimanyi nti ofudde, wumula mirembe, naye omwoyo gwo gugenda kusigala nga togenze nagwo, gugenda kusigala mu bantu bekawempe, gugenda kusigala mu Bannayuganda olw'omwoyo gw'obukulembeze obulungi obulumirirwa omuntu wa bulijjo. Chairman Nyazi Ajewano Atusowaka wa President Chabrak Setamu Lobiti International Unity Platform. Chairman. Asebo kwanga muzika w'omuwano era nebo abatulireyo muzikirize nti Islam mulukumbanga mu Quran wabula kisaka egamba nti mu Islam njogera ebisoboka siko kiri wabula mulunga tulinga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakadde bange amanya gange Zenyazi Fred Sentamu Zemusanya Mukatoliki, naye Abasiraamu bantuma Fahadi ebyo byagala nnyo kubanga ekifaanagana ne Fred. Omutima gwange simusanya okusaba n'omutima gwange mukomole esobola kusomako erinnya eryo. Nzesaba omuntu ekibiina kya National Unity Platform era nakikidde obusobola lwakyalwanizikamu esekreteri ezirina. Tujja kubeera naye mu bitundu by'okuziika omulwanyi ono ebisigadde. Sebo Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Mulwanyi Omukise Mugerere, abasheere bonna obuleebeze getwali nno, bamemba ba Paalamenti, olukiiko lwa Meya Kawote Division, National Unity Platform, National Executive Committee, abakungu bazi bonna ennalanyawo ne bassebo. Olwaleero lufuuse olunaku olukulu mu ggwanga mwattu mu ngeri gy'oyinza obutategeera. Tubadde tutera nga tuli mu Paalamenti kubanga batukisinga ekibiina. Tusanze deployment nene nnyo mu makubo buli wamu, ng'abasajja bambadde ebyambalo by'amagye, ebyambalo bya mpalo n'emmundu zikakebe zikatutamula n'emmamba zeetooloola nga zoleetedde kawempe n'entunuulya n'ensasira abasajja abo. Tubadde tuli awo tunyira Paalamenti ne tulowooza nti banaddamu ku magezi ge baakola omusajja ono banajjanira waekipekiti ebyokwetonda oba ne lwako ekintu boogera mwattu gye bazze
esaba nezibeera nnya nga tewalyaze nolyaze epitamanamusalaka inakafa naye zakolola era tulabye ebinyemana abakumi nebogera nabamentinga bakompeninga pakomugolo bagenda tufune official government statement tusedinya omusajja obasebuki ekitokero tulakasati bakwati mufutongere ekituufu kubanga abantu abakemulwadde naye omuntu aba omulwadde n'omuntu ebisobola okuba abagala okumuyanira obulwadde nolwekyo kitiisika bulinnyo nekitulaga omutima omubi era nekitusirika okwogera okuwanga ganyalo gebasebo olwaleero kikira pulezidenti waffe naye atwadde obubaka ganyalo gebasebo nakolana ne Sseggirinya Sseggirinya tuna mulungi nnyo yali mu ddini ya bukristaayo oba yali mu ddini ya bukatoliki oluvannyuma nayinga obusiraamu ekisinga okusanyusa yalondayo erinnya erisinga obulungi nga Muhammad kale nzenewakati musiraamu lwoyogera ku Muhammad olwawo ekitala basiraamu bakwati tebaddamu naye okutwaliza wamu tukulagire Sseggirinya lwakubafubasanzi wano omutebeomunganyi obalabyobemeya fe abamikyemute platform twagala okuba okumula ebbanga lino ngetusosole mumadiini mu mawanga oba mu birizo byebirowooza obanga twagatulobetakuzako ekizibu kimu n'olwensonga eyo banyalo nebasebo ekisobeddange tasaba kuvimankunga saawa omwana kulingo kati obolaba oyinzaokanga n'abasanga basinga wamakitemulaaokulatulamu n'olwensonga eyo twagatuline mu maaso n'enkolagana eyo okugambabasa bwenali nkuga Sseggirinya amusanga musajja musiraamu esambula ddiini ye twakwatagalaokutwapulani mutwokubalisa Museveni yirina ki ekiremba kimu omutima obutaka tukusigaze otuwaka Sseggirinya Sseggirinya kola ebirungi wano kaweekumanyakayase abadde ebirowoozo biri nnyo amakulu okuziga ddwaliro n'okuyamba abantu siwuliramu okugalira Sseggirinya abakala abakulu bapolisi okukola ki ogendayo olupanga tusaza omutima ogwo era nebadde kulolando yakasede olukiri olwakaaso nyumupenu bakiri olugulomu obalero kiweeaaaasesemulingi sebomanuel omukozi kaaso kaasebe bano abakyala babanafunaye olugulomu lutuniresi mukawero ate ate abaki olukiina kisinakaabo bamusajja amusajja wanjawulo mutuufu Sseggirinya wanjawulo abamalaabula mu ghetto from scratch netufuta ensonga ensonga bakibagala Sseggirinya foundation esigalewo tubasaba abatunda kubyobeza ebitongole ebiryono tubatuuseeko Sseggirinya sibo yakulaakulana alaga from small to big so Sseggirinya foundation eyo ganange twagatugendera mu maaso batwalikiddawano abantu bagatukuseekumukiwagenda ebyobufuzi nga banationalplatform banange weyakwenda community twongera okuyita abantu ab'enjawulo bagera tugatteko neolaba olusigala olwefuisobade mukatukate naye ngaomulamu kukyusa community bekiina muyinza oteekawo nkola n'omulamu n'olwensonga eyo tumanyo era tunyolera wamu era mulaba mu nsonga
ebisigadde byonna byonna obanga tuweekawe tunalaba kutuuka mu bizikiga era twala tukirabanga ebipande ebiri ku nguudo ebigoya kituufu naye abantu bekakuteekerabe bayitanga balina ebyolokolola Sseggirinya yagalabe bulungi oba omutima gweyagala okusooka ogalabe kutakisikawo n'olwensonga eyo tutakutambula wamu n'ebigendererwa bye ganyonegaseno ensonga zakola zonna zogeddwako tujja kunyinawo naga bagambi ganyabasobola ebigambo ebyo olwaleero abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Ssebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange Yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.